Ojigira muko kati ni bwoti. Mutakalasi. Leta bika fesi. Kati ni bwoti. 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 Kati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال عيسى بن مريم للحواريين يا عيسى وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله على نعمة الإسلام القائل إن الدين عند الله الإسلام والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله
القائل لا يزيد عمر المؤمن إلا خيرا فإن كان محسنا فيزداد وإن كان مسيئا فيستعتب وفي رواية فيستغفر بساسي بنانغا بيبي تيبوا نسمى الله ويش تيبوا نزناوي نبكد بفي نبسرام بنا منسينا atufule babitibwa nsaba Allah atufule babitibwa kuno kunsi ne mukabuliza fe tuziyingirenga tuli babitibwa ekibuzo kinene ekyo Allah kiwani yendalasa ya lero buli omukimusanyusa awangale ku nsi kuno nga wakitiibwa atuuke okufa afiire mu kitiibwa wakati bannange gye bali baafa bangi baafa baafiira mu kitiibwa malayika ez'ebitiibwa malaikatu rahma ze zajjamu emyoyo gyabwe baafa babitiibwa bannange ekyo tokyagala mukabbuli gye beebase tebayine buzibu bwonna batuukira mu kitiibwa bayanirizibwa mu bitiibwa ekyo oba okyagala oba mugezi singa weebuuza nti ayagala okkituukako akola atya ayagala okkituukako akola atya nanyini nsi yatubuulira nanyini nsi yatugamba ulira yatugamba nti inna ddiina inda Allah al islam eddiini Allah gyamanyi mu maaso ge ng'agiwangaliramu abeera wa kitiibwa ate ulira Allah namala akusaasira n'ogifiiramu ofa ng'oli wa kitiibwa mukabbuli weebakayo ng'oli wa kitiibwa tosangayo obuzibu bwonna eddiini etuusa omuntu ku ebyo eryemu ddaba Allah yatusaasira nayogera n'erinnya lyayo yayogera erinnya lyayo yagamba al islam eyitibwa busiraamu diini ya busiraamu kikusanyusa kikusanyusa okufiira mu kitiibwa isiramuka ŋŋanye kale gaana gaana ofe olabe ekyonoosanga mu kabbuli oyagala mu kabbuli osange nga walungi nga teri malayika nkambwe ezikambu walira bakwanirize mu kitiibwa nkole ntya nkole ntya nanyini nsi yatugamba inna ddiina inda Allah al islam eyo aya nga ndaba etegerekeka ki ekibuzaabuza mu aya eyo kankulagire neweesula esula wa esula bagita Ali Imran aya yakumeka aya 19 Allah waffe yatugamba atya inna ddiina inda Allahi al islam eddiini Allah gyamanyi eryemu era eyina erinnya limu ddiini ki eyo al islam ani yasomesa ebyo nanyini nsi ani oyo Allah ow'ekitiibwa bwatyo bwe yasomesa ate mu suratu Raadi Allah yatugamba atya Allah waffe yatugamba nti wallahu yahkum Allah bw'alamula ensonga yonna la muaqiba lihukmi teri apiiru teri wogenda kujulira nekitegeeza ki eyo ensonga Allah yagiramula yamala nsonga ki buli ayagala emirembe ku nsi kuno ne mukabbuli
Eh. Buli ayagala emirembe olunaku lwe tulizuukira. Eh. Siramuka. Nabbi waffe ow'ekitiibwa. Nabbi waffe ow'ekitiibwa. Ensonga gye tuliko naye yagiyingiramu sallallahu alaihi wasallam n'agisomesa akaatya. Hadithi eri Muslim. Hadithi eri Muslim. Olw'obukulu bw'ensonga Nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yatandika na kulayira. Nabbi waffe yatandika na kulayira, yagamba nti walladhi nafsi biyadihi, ndayidde oyo awaniridde obulamu bwange mu mukono gwe. Kyekyalayiza Nabbi waffe yakyogera. Yakyogera yagamba atya? Yagamba nti la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, teri alimpulirako, teri aliwulira ku linnya lya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi waffe yatugamba yahudiyun, oba aliba muyahudi au nasraniyu, oba aliba mukatuliki, oba aliba musevenisid, oba aliba mulokole. Just kuwulira ku linnya lya Nabbi Muhammad, omubaka yagamba teri aliwulira ku linnya lye. Summa yamut, Allah namala amuvaamu naafa. Walam yu'min billadhi ursiltu bihi, naye nga tannaba kukkiriza, nga tannaba kukkiriza message gye naleeta, namala afa amakulu nga tannaba kusiramuka. Nabbi waffe yatugamba atya? Yatugamba nti illa kana fi ashabi nar, oyiwa muliro. Nekitegeeza ki? Oyagala okuwona omuliro? Siramuka, siramuka, ng'anye ng'ofa nga Allah akuteeka mu muliro. Oganye enensi yo baya maama wo, oganye tewaliganye. Nkole ntya? Siramuka. Basaze bannanga b'ebitiibwa, darasa yaffe wetambulidde, oyagala owangale ku nsinga oli wa kitiibwa. Malayika ez'ekisa ze ziba zikima omwoyo gwo mu kitiibwa, mu kabbuli eyanizibwe ng'oli wa kitiibwa. Nkole ntya? Oyina kukola ebintu bibiri. Darasa yaffe wetuuse, twakakuwaako kimu. Singa osoma Qur'ani ekitiibwa, essula bagiyita Yunus aya ya 26, Allah waffe yatusomesa atya mu aya eyo? Yatugamba nti lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, abanalongoosa njabbawe jjana mbawe n'ennyongeza. Ennyongeza kye ki? Allah yali ategeeza ki mu nnyongeza? Mutafasiri baki tunnyonnyola, Allah yali ategeeza annadharu ila wajihihi lkarim. Allah ajja kuwa chansi olabe ku kyenyi kye, olabe ku Allah. Kulaba ku Allah yennyongeza. Aya eyo giraba muki? Aya eyo giraba muki? Eyo aya ekirambika bulungi nti buli ayagala ejjana, buli ayagala okusinkana emirembe mu kabbuli ye ng'afudde, ayina kukola bintu bibiri. Ekisooka ki? Siramuka. Ate ekyokubiri? Longoosa. Ani asomesezza ebyo? Allah. Lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, abanalongoosa, njabbawe jjana mbawe n'ennyongeza. Ayagala ejjana akola atya? Bibiri byokka. Kikina ki? Siramuka. Nze siramuse kati nkole ntya? Longoosa. Awaliwo ekibuuzo kinene
nungo sechi nina kia nukura na buino nungo sechi basaze vananga bebitibwa ekibuzo kyekyo mbega iri defe na fe na bavubuka na bakadde banagaga na banako abazivu ekibuzo tukiteke mu bifuma bya fenga tetunafa nongo sechi abashara na abawara ushari muwara muto uwori mchara mukaddi munanga Allah wakisa chabanja wakaddi chabanja nabafuhuka Allah finna Allah chatubanja Allah chabanja wa warabu wajagali jana rongosa mzendi muwarabu techukuesa jana ni wawoi na uruganda ku Nabi Muhammadi gutachima ya konchi abora habi wa muliro ya ino uruganda ku Nabi Muhammadi Allah chabanja wa zungu Allah chabanja wa zungu chabanja na wa chiga hii mtambula mchivugo musanga mtedanyo kusanga wa yindi na wa chaina ninge ndabika ya wera ganga tebalongo sa wabula nesifuna kakisabanyo nyora kubwino no kubanga ulimi sirumanyi netu isinga nyanga babi gomu kusunga mpuline mukima gwange banange nga ndi mwenye mifunga sakale nebo wama nyiku ulimi wabobanyo nyoranga nti oba yagala jana Allah yagala bibiri ndi musilamu wallahi techimala nye kuongera kochi rongosa nze sirimu siramu siramuka nganye oyitwa mumazedda kati tulinono tuli nani tulina musiramu munnaffe musaze munnaffe musibi munnaffe wakoma mukyakomeka zinasoma ibine Uganda nindi marako nifunda sikale Madina University nesoma kuliyatul hadithi techikuwesa jana nenda wallahi takaddi rongosa wasomera wa Allah tayagala kumanya bwino muulidde lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada ayo gale jivuno lotya gale jivuno lilladhina ahsanu abasome nyo ne batoka ne mu Azhar University ngene we pasale bire bakwega ililo limu kilomeka nabi wafu ya gara mele kufuka mila ako ya gara mele kufuka mila kwega ilide nabi wafu ya gamba aafu luha hadithun wadihu albayani wadilala hadithi nizabe yetegele keka nechetegezo chitegele esangi wawa rawahu imamu maliki filmu wapo imamu maliki ya jifu mimu wapo egambe etya nabbi wafa wekitiibwa wulira basaze bannange dumu yasomesa ebigambo ebyekitiibwa ebitegeerwa buli omu n'atayagala bitegeera bitegeera lwampaka birikiriya yagamba atya khalifu lmushirikin ati mwagala ejjana mwagala ejjana khalifu lmushirikin mwawukane ku bashiriki mulekeraawo okwefaananyiriza ba Peter tukole tutya teyagamba nkufiira enkufiira nabbi wafamanyi bwe bagiyita ate bananga olwarabu lwange lutono manyi nti bagiyita faqiya teyagamba faqiya bino ebyatutama bino byeyagamba yatugamba atya nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam abakyala nga babba bammwe tebazze birikodingo bimutwalire gwetumwagaliza jjana ejjana yabaki yabasiramu abalongoosa bannange bwino kyalaga oli musiramu mupya oba oli mukadde ebyo Allah tayagala kumanya ebyo ekikulu olongoosa wakakola hijja mmeka noba akakola hijja kikumi n'omalogana okulongoosa ejjana yabaki yabasiramu buli musiramu
nedda. Basilamu chikachi ejjana ya basilamu abawarabu nedda. Ya basilamu gaba mateka nedda. Achiremera ko leta bwino bobama nti yaba mateka. Ejjana ya bahaji nedda. Ejjana ya bachi nanyimi si yatugamba lilladhina ahsanu abana longosa alhusna wa ziyada njaba wejjana mbawene nyongeza. Ekibuzo nongose ki okwanukula Allah yennyini. Allah yennyini mu sureti wa Bakara aya kumeka aya ya bibirimu munana 208 surat Bakara Allah fi yatugamba atya yatugamba nti udukhulu fi silmi kaffa udukhulu fi silmi kaffa yemuku aya tuino mukisa fina tujimanyi wabule tegeza chinkwe gairide cheta gisa kumala genda kumutafasiri bono genda yegja kulaba nga tafsiru al-alusi ama nyivaji mfunla wibati Allah yali ategeza kutika stosi ramuka bubo ya gare jana oino kwe kwa ata wena holo seru katugandi ono yegwe ono yegwe siramu se kati oino kwe kwa ata wena holo seru wena kufa kageni paka kaviri wena newe ingi zawa ilawa ni Allah tuwa gade sisu mesa nakumu somu kwe kutinga ulewe yekula vila kubino ono yegwe hii ato ni musilamu udukhulu fi silmi kafa yu aye tegeza weyo kwate weyole yole we nabuti weyole yole we na aha weta dewa hii na ye bino ino aya lereja msala Allah kiribete gerefeke bino soko virabe elinya liya kisilamu ate face ate ngoyi kugama enkola ya dabo kara enkola ya kati ino aya iwanyise enkola ya dabo kara kati Allah tayagala kula musilamu yena ngalinga kapiso ite kapiso chika champeke chifana na chitia waguru braka aha wansini hidi ino aye wanyi senkole ya kapiso kubasilamu Allah yagala kula wakumkole ya panado hii ngerinya silamu ngate space hii atayagala ye chugenga ne face insiram ake ngoye nganye tewandi ganye kubango mwili otoja guso voda mkore intia siramu kawe na otegeza chi Allah yagala kulaba obo yagala obato yagala ngori musiramu nga nama kago masiramu nini nusimanyo wabishi aliyo notu kamo nyumba yo musiramu subhanallah chiche yetu nidorozo hii bumbuza nchete chiri awali watikira diguri kakisoko la vengri yewa za mwe chingira cha Allah kufuna diguri ati ya wuzikira mkunyi za Allah ni yuku visevi fana nyini ndake nabi wafia kugama tikullu musawir finari okusiramu yerinya kechikuwe sajana mkwale ntia siramu la nefesio nachi na makago ama kaba ga siramu la batia dayo aha ofurumye bifana nyi biona obioche nabili ebili mwarubamu nabino biwatimba mudiro ngachiruwa ngachiri echo chachi anti nalimpasa madamu ya soka bijimu obioche
muhadithi ndio baka yatugamba ta sallallahu alaihi wasallam yatugamba ti innal malaika mazima malaika zekisa la tadkhulu baita tizingira mu nyumba ya muntu yidna fi kalb elimwembwa wala sura wadde kifananyi bannabe okitambulira si walungi watya erinya siram ata amaka amaka ga kikatuliki gajudde ebifananyi tusira mukefenna Allah yali ategeeza kinkikulaze yegwe dabanga n'engoye zo nsiraamu oba oyagala oba tayagala dabanga ne fesi yo nsiraamu bajja kungoba ku mulimu neoba MP paalamenti si yesinga ejjana abagezi bwe bakitegeera okugoba ku mulimu n'okugoba mu jjana kikyogumira oyagala ejjana wakakola hijja mmeka asatu mu bbiri tekikuweesa jjana Allah yagamba ki udufulu fisilmi kaffa yingira mu busiraamu obugweremu ntya lilladhina ahsanu ababalirongoosa alhusna njabbawe jjana waziyada mbawe nenyongeza ani yabyogera Allah yazimba ejjana watu byasomesa sula kyeyo esula eyitibwa Yunus aya yakumeka yabiri mu mukaaga nkole ntya longoosa nongoosa eki udukhulu fisilmi kaffa buli kyomanyi nti kikulinako akakwate ngaki ng'engoye zo engoye bazirongoosa batya nabbi wa firimu yasomesa bwati bannange owulira bwino nga tonnafa nsaba Allah kkirize bwe tuba nga twavuluga eddiini yaffe obuwangazi bwe tusigazzaayo bannange tulongoose engoye zaffe longoosa buli kyomanyi nti kino kyange nga ki ng'engoye zo engoye bazirongoosa batya nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam dumu yasomesa bw'ati yatugamba atya eno hadith أخرجه إمام النسائي وابن ماجه نبوة يتقام صلى الله عليه وسلم يتقام أنت لا تسبل كاستوما ينتو لمساجع تيامبا لذي سكوب كونغو فري إذي كيلا لذي سكوب كونغو فري تشيجيزا tuzinga tuyagala jjana bwe wayagala jjana tukigeeza nyasomesa ebyo nabbi waffe lwaki ensonga yagiwa yetugamba nti fa inna allaha mazima Allah la yuhibbu lmusibilin yatamwa bamukweyesa bwatyo nabbi bwasomeseza sallallahu alaihi wasallam ye nabbi yabijjawa ye nabbi waffe yabijjawa wulira akajegere ka bwino nabbi waffe yabijja mu Qur'an suura ki eyo esuura eyitibwa Muddathir eyitibwa Muddathir bwino okendeeza engoye waliwo baseeka abatagaliza bantu jjana batulimba mbusimanya byabatabuliiki kati kulani yabatabuliiki esula bagiyita Muddathir aya yakumeka aya eyokuna wulira bwino nanyini nsi yagamba nti wathiyabaka fatahir kitegeeza kendeza ngoye teri kibinga butamanya sembera kuva nabwino bakuvunire aya eyo ngani ngenda kulagira tafasiri nya ng'ojja kusangayo ebigambo nga bitegeeza nti aya eyo yali etegeeza kendeeza engoye zo ntya zireme kusukka bukongovule ŋŋaanye ma asfala min alkaabaini fahuwa finnaari eyo neyo hadithi eri mu Bukhari eri ku namba ki eri ku namba 202 ombaka yagamba atya ma asfala buli ekikkirira oba kanzu oba nkutu oba mpale nekimala kikkirira nekisukka obukongovule ne bwoba shekhe nabbi waffe yatuga nti huwa finnaari oyo wa muliro tukole tutya siramule engoye zo di kati nga tonnafa ŋŋaanye iyo oli mukkiro mmeka omuliro gwa Allah n'ogusobola singa osomako mu tafsiri
تفسير البغوي نتفسير يتبع بحر العلوم نتفسير يتبع تفسير الجلالين نتفسير يتبع فتح القدير بالبيجوك سانغيو الله يدمك وثيابك الله وفي جنب وثيابك فطهر بمعنى فقصر انغوزو زكندزي iyo Qur'ani jiwakiriza Allah watu byasomesa ingoye za basilamu bazikendeza duachi Allah yawaragira biri dawa suratu Muddathir aya akumeka aya yakuna ngasibwe kitegera gina mtafsiru Jalalayn ni Fathul Qadir ni Baharul Ulum ni tafsirul Baghwi yorabe Allah yagamba kuzikendeza nganye tewali ganye mkorentia zisiramole duwachi Allah yatulagira bazikendeza batya nabbe wafi yatugamba sallallahu alayhi wa sallam ma asfala minal ka'baini buzisu kubu kongovule ekigero mpaka kisomeseza tozikiriza kusuka bukongovule kukirira wansi nedda ezo ngoye teziba za kisiramu nedda musaze munnange nkole ntya nga Allah bwe yakuwa ekyengera kye bayita busiramu la in shakartum la azidannakum bwe toyagala ofe nakyo okiyita kizibu nnyo Allah kikujjako nowangala mu busiramu emyaka ana nofa ng'oli mukatuliki oli mukaafu gwogambe wa Allah kizibu nnyo nabbi wa firimu yatugamba kyadda yusibihu rajulu mu'mina kisoboka okuba omusajja oba omukyala nga bwe bayazinidde subuhi yabadde musiraamu wulira wayumsi kafira bannange tuli ku bunkenke bagenda okwazina asiri nga yakafuwa dedda ate Allah kukafuwaza takujjako manya amanya ogasigaza naye oba n'ekitiibwa osigala nakyo olusi ng'oli sheikh naye nga Allah kutadde eri mu bakatuliki olaba bwofa ng'oli mukatuliki toyagala Allah kukuumira ekyengera kya busiraamu nkole ntya la in shakartum bwe munanneebaza la azidannakum nga mbongera wala in kafartum bwe munaagaana okunneebaza inna azaadi la shadid buli kyengera bakyebaza bwakyo ekyengera ky'amaaso bakyebaza nabo tatunuulira bakyala batali babo maaso gankaliriza nakuyiga kusoma Qur'ani ne bwoba okaddiye genda bakutandikize mu yasalu nosobole okwebaza ekyengera ky'amaaso ekyengera kya ssente bwe bakyebaza tesibebazamu ekyengera ky'engoye ekyengera ky'engoye bannange ekyengera ekisinga ebyengera byonna teri atakimanyi busiraamu bakyebaza batya bakyebaza batya udukhulu fi silmi nengoyo ezo ziteekeyo eri naye gwolaba kijja ng'ono musiraamu ate engoye nga nkatuliki nkola yaddabokkala nkola yakapiso nedda udukhulu twebaza ekyengera ky'obusiraamu bakyebaza batya siramuka wenna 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 basiramu laba tya feesi nabbi waffe yatugamba sallallahu alayhi wa sallam wulira eno hadithi yanneewunyisa rawahu imam ibn jarir at-tabari ibn jarir yagifulumya yava ku sahabiyu ayitibwa zaid bun habibi hadithi mpanvuko kanje kufundizemu زيد يتقام أن تجاء رجلان من المجوس إلى رسول الله دم النبي وفي فنا بجني باري بسجى ببيري ما تنقتسي بسلام وببيت بيوكانا نبي وفي نبت نوريرا صحابي يتقام أن تفكرها النظر إليهما ناتم ونبت نوراكو كيشي قمير ودنغ بجني أتى النبي وفي يتسمس قرمزا بجني necha amure mugumira imamu we wamwe yakigumira ye araba mukalakate ebire vutanyega atabandi mujja mukya wate munaku muzibu nera birate Allah ya mugagga mukuru wetwa litanyega disikazi
teri ayamba kuba silamu bategeza fesi ya musilamu eteko kufana neti atenga bwino wali banange tubadlechi tetucha ina kisaba maseka balero nabbi wa fecha mulimo gumira wadenga bagenyi atachi manyi bakafu baliandizi ne yabagamba yesoka bayombesa kulira hadith yabaganti manna amarakuma bihadha ulikusa mwalu jawa olwachi ani yabakirizo kusala ebirevu ayombe sabachi bakatulichi bayokana yabayombe sallallahu alaihi wasallam man amarakuma bihadha ulikusa mwalu jawa faqala lahu sio bali bakalukalu ne bamugamba te amara na rabbuna maguru nyondi yatugamba tubisale ko maguru nyondi we waffe hii yatugamba tubisale yatulagira nabi wafe nabateka mukiras nabagamba nti walakinna rabbi ulira bwino musaze munange wakiriza nabi muhammadi hii wakuma mchia kumeka eche sisi echikuru echikuru ujia kufaa kabulie ya samie ukala katevile kabulie ya samie nabi wafi ya somesa atia bana somesa bakafu ya baga amba atia ya baga anti walakina rabbi wabura Allah wange nze nze amarani ulirabu ino amarani yandagira ani alagirani obalange tuli kumulembe jialio mustazi nga alabe chisaje chichafu yala babu chafu fish mumuchara yali jiali yalagira temudete nangu mutabuli kibano yala babu chafu kashogamba nanyinisi yalagira nabi webye chichafu ntegera mwajijawa wali ni mkwano gwange bambi bamugoba kumulimu yenonyo mulimu negubula bane mu dunia mulimu abasilamu yefuna mulimba yefuna mu bekeri yeri nyumiza binaweza kuba wali nagaga mugamba bora satigira bali misiramu iyo mugabo no buchafu eh wote bijia ko genda musiramu bambi na agenda ali muchara alima yampereza ko ne bijanjaro wolo siraje makanika abera na kuwadi wava wali asobole kumalira emboozi eyo bagubye ku mulimu ekyo bannange si kinene nnyo Allah ye mugagga olaba otya omuntu gwebagoba omujjana ng'oli aweeko ng'osaala okola hijja naye ng'omutonzi akimanyi nti woofiira wonna yina goba mujjana okugoba ku mulimu n'esiri mwana muto manyi kinene naye tekyenkana kiri omugezi akola atya waakiri agumira omugoba ku mulimu nkuzayo ku hadith nabbi waffe yatugamba nti walakinna rabbi asomesa ndo bakafu yabagamba nze Allah wange amarani yandagira yandagira ki bi ifai lihiyati kyekirevu nkireke kyetaye musaze munange toddayo okutayiza ebirevu babasiramu abaddala batayiza ngoye omusajja takkiriza ngoye ze kwetaaya kusukka bukongovula zitaagiza mbangu nga tannafa ate ekirevu takitaayiza akireka nekirumba lwakyo mbaka bwato byeyasomesa olaba engogobe w'ekiwempe era gyali omusaze yankutedda offside kati byali byokusomesa essaawa zino ayinza n'okusanga muzikiti n'ayomba kati nebuuza ninga kati ngende mukereziya ngende mbisomese mukereziya olaba nabbi waffe yabisomesa bakaafu yayinga nnyo nga laba bakatuliki basaze ebirevu butya bannange nabbi waffe n'amala akomawo olwaleero era nesala amagezi nemukolako omukwano nemusemberera n'amala mbuza tusalire wa dhuhuri mugamba tugende wandegeya ngalaba imamu ngaavayo nti istawu olaba ayombesa bakaafu ate gwe omusiraamu omusiibi asaala sheikhu omulambo bisala nabbi waffe yatugamba nti walakinna rabbi wabula nze Allah wange amarani
yandagira bi ifa'i lihiyati ekirevu nkireke waqassi sharibi nkendezenga kumasulubu ati olo hadithi olo hadithi eri muslim nabi wafi yatugamba atya yatugamba ati inna allaha tayyibun allah murungi bannango yinza okuba tosimba nyanga omusiramu nganyirira nga alina ekirevu kye nakino allah kali kikukiragako kali kikulagako nze allah yakindagako namalonaza nomalofu nomukisa nonaza omusiramu nga badde asala ebirevu allah fesiyenga ebyebulabika bubi bannange basaze bannange inna allaha tayyibu allah tayinza kulagira nabbi we byabukyafu nedda allah namalagirira nonaaza ku musiraamu nga badde tasala birevu kati bana bamunaaza bamulaga omukwano ne bafuna n'akasanirizo ngenda okulaba nga allah nywereza ku mazima nga tuka okufanga kwekiri nga bamala okunaaza munange bayisaamu bayisaamu kagundi munola omusiri nola omulambo nolaba mayiti bannange ngenyirira nogamba subhanallah kati onagenda mumaaso ga allah we dababagenda mumaaso ga allah nga fanagananga basahaba kubanga basahaba bali tebabisala naye ate raba oli munnange yabikalakata byonna ataafudde raba feesi gyagenda okutwala mumaaso ga allah sajja musiraamu ate feesi feesi ya kikatoliki nabbi waffe yatugamba atya khalifu lmushirikin mulekerawo okwefaananyiza abakatoliki mpozi nga toofe kalakata munaye tomanya munnange wali abantu balina insuwalensi nga tebaafe gwanyaganye kalakata naye onoofa ne bwoba olina ekitiibwa ekisinga ekya mufuti toddayo okusala ebirevu sinze gaana nze nakusomesa nabbi we yagaana nabbi muhammadi yakugaana yatugamba atya yatugamba atya yatugamba nti walakinna rabbi wabula nze allah wange amarani yandagira bi ifa'i lihiyati ekirevu nkireke waqassi sharibi nkendeze ku masulubu asomesa baki yali asomesa bamajuusi bamajuusi kika kyabakaafu abasinze omuliro kitwale nti dalasa eyo yali agiwaba pita dalasa bwezi tutuzitwale mizikiti tufune ekisa bannange allah yekimusiraamu muno olwakantu akatini ennyo ebirevu obulevu inna allaha tayyibun allah mulungi la yaqbalu illa tayyiba akkiriza birungi akkiriza birungi allah wa inna allah era mazima allah amara almu'minin yalagira abasiraamu bonna abazungu n'abawarabu n'abayindi abakiga abaganda mwenna abasiraamu abaasoma n'abakoma mu pifo baddaka baddukutu baddakatira oli dukturu wa inna allah mazima allah amara almu'minin yalagira abasiraamu bima amara bihi almursalin ebyalagira bannabbi nabbi waffe yamulagira kiraki kubireka okubireka kyeki olwo luganda lwangu nnyo kyowulidde kyekitegeeza kitya bireke nekitegeeza ki nekitegeeza ki musanze munnange ekyo kyotegedde kyennyini kyekitegeeza kitya tokalakata ate toyisaako kamakansi bimeka ebyo bimeka ebyo tokalakata toyisaako kamakansi simanyi mpulira ate tobbirira gyebali yakireka yakireka yalooza nti puroguramu yakufaanagana batabuliiki era abafaanagira ddala naye omanyi kyakola buno obusooka buno bwamutama bwabupepeta wabupepeta nabupepeta nabubirira hadithi eri kiriya egamba etya afu you just leave it kireke kyetaaye musanze munnange okujjako kale okusinziira ku bwino okusinziira ku bwino kale okusinziira ku bwino kino ngenda kigamba nkwegayidde ntunuulira kubanga nti ababuzaabuza bangi okusinziira ku bwino bino kkirizibwa gwomanyi oba obikalakatawo gwomanyi oba okendezaako nobirirako mpolampola biruwa ngenda bikwatako mbikulage
kano okalaba kano okalaba ako akogomanyi okaleka nabino bino ebyomubulago ngambye byamubulago era mbikutteko ntegeeza bino lwaki mbikutteko ndaba abasaze bangi nga bawulira ku bwino bwatyo nayita mu lugezigezi olwo yefulasala ebyomubulago nebwe omusimba mega muswala n'omutunira obulungi bwotyo genda okulaba ate nga kinyozi yakutteko ne kuttama kati kuttama ne bwajja yakooyaaka kagenda kufukirizika mu kabbuli nkole ntya kolanga nabbi bwe yasomesa yasomesa atya bireke bino ebyomubulago kale waliwo bwino omugazi baseeka bamumanyi bino si lihiya abaganda simanyi babiyita niyo mbaka yagamba lihiya bino oli waddembe wabula bwekikola ngaonnyonnyola ngaensi era ze nali ntandise kikola emyaka obanga 10 emabega naye ne ŋŋamba nti ha nze ndi musomesa omusaaza ajja kunsanga ng'alaba nakomodde eno ate yagenda akomola eno ne ŋŋamba sijja kugibwako kifaananyi kibi kambireka binaakomawa byebimanyi naye nga tebankopyeku kintu kikyamu bweraba ng'omusaaze nga kutte ku byamubulago talina mu byomubulago oba kano oli waddembe nize nagamba engeri gye sijja kusobola kunyonyola buli omu ifeesi yo kabirumbe tokendeeza tokalakata tobbirira nkole ntya kireke siri mutabuliiki teri hadithi ngomba kagamba batabuliiki oba twagajjawo agantu ago nabbi waffe yagamba atya yagamba abasaaze bonna nyinza obutafuna kakisa kwogerako gyoli mu Ramadan nabbi waffe yagamba abasaaze bonna abasiibi bonna yabaga nti afu luha order from above ebirevu mubireke bwolaba n'ebirevu ekitendo kyabwe kyemwaba wasi kyekyabwe mubayita batabuliiki basajja bakamoga ago gonna gafu kalimatu shaitaniya shaitani yegaleetawo ekule ekujje ku kituufu ekituufu ki abo be basiraamu abali ku busiraamu orijino ate gwe okalakata oli ku duplicate oli ku dupe ate waliwo obujulizi obulaga nti jana allah agenda jigabira ku busiraamu orijino nabbi waffe kyeyava tugamba muhadithi ya iribadi ibuni saariya ako kentandiseko seeka yonna yagiraby edda wadde asala ebirevu gegeno mugambe nsomera muhadithi ya iribadi ibuni saariya ayinza negisoma n'akaba n'amaziga nabbi waffe yagamba fainnahu era mazima ddala man yaish minkum aliwangala mumwe fasayara ikhtilafan kathira ajja kulaba enjawukana nyingi abasiraamu abamu nga basoma mawuledi ate abalala ne bamusibamu omugwa enjawukana mu basiraamu abamu basoma njiri daabdaawa bazikolera mu bayibuli sebo eno basomako mu kurani eno basomako mu bibulani yabombozi okola kinti tukola daawa byakugeta tetulina atugayidinga bwe tukola daawa gwogitandise musaaze munnange waliwo sahaba yakola ku daawa bwekyo waliwo sahaba olina imaani okusinga basahaba wabiri bewekwasa ziri aya kul faatu bitawra waliwo aya ngaogitegeera okusinga umar buni khatabi ogitegeera okusinga babuhurayira bayite bagala bantu basiramuke bakolako ga daawa bwegatyo twegendereze byitukola kulevo ki tulongoose ki ibada longosa ibada tulongoose ki longosa fesiyo fesi bagirongoosa atya bireke ebiki ebirevu kitegeeza ki tokalakata tokendeeza topepeta tobbirira nkole ntya bireke bajja kunsekerera falyauma allazina amanu min alkuffari yadhakun nawoli basekerera bagambye mbubinkaddiya ate kasalwalumu ngenda kuwasa kakati gwe tolaba kasalwalumu
bambi yaluza nti aba wasate bafa okimanyi kingo yinza obona obutadda nokolera omulambo notuka masoga Allah nga fesi fesi ate balese musiramu ate fesi lwaki otwesittaza lwaki oyagala kwesittaza malayika za Allah lwaki tokola biriyo basaze bananga bebitiibwa kyetulina okukola kyekyo erinnya lya kyefunda longoosa ekyo nkigamba ani sinze wabula bwino okuva mu Quran bwino okuva mu ahadithi za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyatulaga longoosa nze ndi sheikh newobeera mufuti toyagala jjana njagala nkole ntya longoosa teri taito teri taito Allah jagabirako jjana nti engeri gye wali imamu wali mukulu watware nedda Allah kyagabirako ejjana kitubulidde kitya udkhulu fisilmi kaffa oyingira atyo mubusiramu bugweramu lilazina ahsanu abanalongoosa alhusna nje bawe jjana waziyada mbawe nenyongeza okuyingira mubusiramu bugweramu kulongoosa nongoosa eki longoosa fesiyo nongoosa eki longoosa ebigambo byoyogera bijja kuzalira akabasa mukabuli nabbi wafu yatugamba atya ebigambo babirongoosa batya bannaye nga tonnafawulira bwino nabbi wafu yatugamba sallallahu alaihi wasallam man kana yuminu billahi wal yawmi al akhir buli akimanyi nti waliyo ekiyama ngaokimanyi ojja kusinkana Allah falyakul khaira nebakuwanga ekibookisi okiraba kyensonzeeko nebakuwanga ekibookisi kya ddoola nebagamba wayiriza oli tukikuwe bwoba yagala ejjana tukigeza ma yalfidhu min qawl teri kigambo kyofulumya ku lulimi illa ladayhi raqibun atid nongoosa eki longoosa amakaago bagalongoosa batya gajjeemu ebifaananyi dabanga amakaago temuli mpale ekweya wadde yamutabani wasomera ku biraali mbu munna usuulu sheikh yabagamba zikwate ozisiramule oba fulumye bwebusuule eri tokkiriza kanzu ekweya mu nyumba yo obeeringa oli musiramu nga nenyumba longoosa bizinensi yo bagirongoosa batya bwobanga bizinensi yo mulimu omwenge nebweba ku kirasi ya 5-6 hajigundi musasire bambi wotiri eri ku 5-6 ati webeera ku 5-6 abazungu tebagala kusulamu nga temuli mwenge baga tayagala jjana njagala nkole ntya omwenge gujeemu otonde butonda na soda nganye lilazina ahsanu lhusna waziyada mubigambo ebiulikisa akawungezi kaleero nange ndi omu alowoozezza ekintu kino byo bituufu ani yewaddeyo okumuliseza sekabi bona okisobola kwetala yange ene temmala wa okusala ebirivu kiramulwa kitya gaamazima gali nti nze siri ku levo yakusoma aya na hadithi nenzijjamu hukumu abali kuleva eyo balala bebaluwa bebano bagenda okukuleetera bakugu betegereza ayati nyingi ne ahadithi nyingi nebigambo byabamanyi ne bagattagatta ne batuwa kino asooka yaani waliwo omumanyi ayitibwa Muhammad ibuni Saidi bwe yali ayogera ku muze gw'okweyesa engoye bino bipya wali eyambye nga tonnafa n'obiwuliriza kakyasa okafunye ngenda bisimbula mu kitabo kiyitibwa hukumu lislam fi lisbal ku peji ya 19 yatusomesa bwati yatugaa nti walisbal kukweyesa min jumulati lmaasi kibalibwa mumazambi allati yajibu tarukuha buli muntu yali badde akola tauba n'atakiddamu walhadharu minha n'akiviirako ddala liqawuli nabiyi olw'okuba nabbi waffe yasomesa n'agamba nti ma asfala min alkacbaini min alizaari finnaari ndeeta mumanyi mulala
none yatulaga nti kiri haram ani ono waliwo omumanyi ayitibwa Imamu Malik rahimahullah yali abuulira bane wali abamanyi nga ye amazima agayuta mazima yali ayogera na his experience sebo his experience yayitibwanga Haruna Rashidi yali amubuulirira ani oyo gamba Imam Malik abuulirirani His Excellency yamugamba Your Excellency la tajuru thiyabaka toddayo kweyesa dwaki nayiwa bwino yaganti fa inna allaha mazima Allah la yuhibu dhalika yatamu ekintu ekyo kyokweyesa faqad balaghani ani nabi nabi soma nabi jirada babi ntosamu babi simbula kun nabi sallallahu alayhi wa sallam nga bitegeza nti Allah yatamu abamukweyesa wakakola hijja mmeka kyaliko za makulu nnyo nga tokweyesa nze mbigamba manye natera okufa nayo tomanye ajaliyo wakakola hijja mmeka amakumi ana ngeno bwasala ebirevu eno bwokweyesa bwino omuwulidde ani ono nono mmanyi yatusomesa bwino bwatyo ayitibwa Muhammad ibn Salih al-Munjidi kakati ono ye yatunga kitabo kiramba yakiwa erinnya bakiyita muharramatu istahana biha nnas yajibu hadhruha waliwo ebintu ebiri haram naye ate abasaze munnange babikola ennaku zino bali badde babivaako kakati bwe yatuuka okubimenshoni nga bomanyi omumanyi bannange omumanyi abamumanyi nga kalinga buli kyayitaletako bwino naleta bwino naleta bwino yatuuka n'agamba wal isbalu yateekamu okweyesa wa halqu llihya n'okusala ebirevu biri haram nkole ntya tauba ŋŋanye tewaliganye قال الشيخ الباني كتوريرا اولنا وليو اكينزو كبوزا بوزا اكينغا كياتانديكيرا موبانيني نينغا بوينا لاغانتي كيفو كيتيا نزيزانغي زيكويا ني الشيخ يانغامبا كاكاتي بويزيبا زيكويا نينغا توينا تكبر كتورو بوزي بوزو لتامبرير او ننبي وفو كلا ننبي وفو يانغامبا ابو بكري munnange oluboozi boozi bwerutyo obudde tebugenza ddumalayo gwabula lufu bwobiwulirangako esimanyi yabigamba ne bwaba dukutuuru bifu teyabitegeera dwaki teri yategeera ddiini emikusinga basahaba ebyo byogamba nabbi yagamba sahaba nabbi yagamba abubakari era nabbi yagamba abubakari teri sahaba n'ogu yabitegeera bwatyo taliyo wabula bonna kye bategeera kati kyenkuwa basahaba bategeera ki aba baliwo ogo mbaka agamba abubakari ebyo byesikuleetedde jja biwulira abatagaliza abantu jjana babirambulula ng'ojobera baabitegeera teri sahaba n'ogu yabitegeera bwatyo lwaki kakati era basahabiyu bamuyita abdullah ibunu umar kikyo mumanyiiko eyo hadithi gye baagala okusinzirako okubuzaabuza yagiripootinga eyo hadithi erimu ekigambo ti lasta miman yafaluhu khuyalah wa fi riwaya lasta miman yasnauhu khuyalah rawahu abdullah ibn umar yagiripootinga aha abatamanyi kwetegereza ne bayigamuki nti bwe ziba zikweya naye nga mulito yina takabburu tikiina mutawaana kifu lwaki abdullah ibn umar yennyini Allah yamugezesa nga tannafa n'alaba ku kinene kyawanga kiki yalabako omusiraamu ate engoye nga siza kisiraamu aha kiki yakola kati kiri singa kyali gyekiri kubanga takabburu kirwadde kibeera mu mutima teri asobola kukiraba aha kati singa kyali gyekiri yali badde asooka mubuuza atya nga ndaba engoye naye wulira otya mutima gwomuli tiyamubuuza bantu abo yatandikirawo mumukanika n'ebigambo bino yamugamba atya yamugamba nti ala tuhibu an yanzura allahu ilaika yauma alqiyama wabakiggwe toyagala allah akutunuleko ku lunaku lw'ekiyama omusaaze n'amugamba yamubuuza nti awala uhibu dhalika nze nyinza obutakyagala ekyo kati abdullah ibn umar namusomesa bwino yamugamba nti samitu rasulallah nze nawulya nabbi muhammadi ng'asomesa sallallahu alaihi wasallama yagamba nti thalatha abantu babika bisatu
la yukallimuhumullahu yawma alqiyama Allah tajja kogerako nabo kunaku lwe kiyama kumanya yabata mu rutanga wala yanzuru ilayhim nika wadobatu nulako wala yuzakkihim tajjana kubatukuza wala huma adhabun alim abantu abo bamuliro bebamu buzanti bebani sahabi aitibwa Abu Dhar ibn Ghaffar Allah musasiri yali omudalase eyo nagamba nti ya Rasulullah yamugamba nti khabu wa khasiru nga balabye nga basiranye famanhum bebani mpaka natandika bamenshoninga gwe yatandikirako yagamba nti al musbil buli mukweyesa teri sahaba teri sahabiyu aina ntegere yo erwa jiwawulira museeka gundi eyo gyasaasaanya ntegeera nfu ate Allah yatulagira kugobera abasahaba mu suratu tauba aya ya kikumi waladina tabauhum bi ihsani nze mpulira essanyu buli wenzi olanga olwekyentegeera nga kitegeera nga basahaba bwe bakitegeera basahaba bakitegeera batya buli mukweyesa aina takaburu دواشي ولو حديث أخرجه إمام أحمد وحسنه الألباني نبغى في سنة ساتم حديثه يو يتقانت إياك والإسبال تدينو كويسا فإنه مزميتشو إيش ياشي مفوز إيش كويسا من المخيلة It is a sign of تكبر kati shekha tugamba nti siina ate mbaka tugamba ati oina edakika ziwedde tusembye kino biidhinillah kubanga ati kino kikutula goye tukijja kwani ona ati munene bwe tulesa tusemese ekigambo kino baseka tebasaasaanya kituufu nti akweyesa nga talina takabulu talina musango tusembyeyo bano babiri seka sabonzikirize togereko Ibn Mas'ud ne Umar yakapira fe tukabalekere asokani Ibn Mas'udi ani oyo nabi wafulumia mwugira kubwati ya tuganti idha haddathakum Ibn Mas'udi fasaddiku Ibn Mas'udi wawasimisa ngensonga yuna mujikakasi kusonga jafika ya jismisa akata Ibn Mas'udi bubosa makubitabo ujachisa nga mwuchitabu mjabisa nga mwuchitabu chitibu fathu alfathu chibwa jita echa Ibn Hajar فتح الباري مفتح الباري جيبيري لإمام البيهقي إذي قام بنا يعرفوا لميا إذي قام بديتيا يقام بدي المسبل بل مكويسا ينا ولي لابوينو مستاذ ابن نانجا ولي لابوينو أنياسا ميسا ابن مسعودي nenda lo baba bacho gendo kutuga mti ate sheikh yatugambia watu wabe kubilali singo bade ku radio palo seka yatangaza watu wao bakugamba Ibn Mas'ud ni iba nango watu wapachi kati ate seka ni bugambi seka ni ani yao manyi munsi Ibn Mas'ud yasoma ku nabi Muhammad ngakya sake gidaki mubuza ensonga je tulikwa jisume saka cha kulage de bibi seka yaganye atulage wabijja bamutenda بنبين مفتح الباري ومجرد وقوم نئمام البيهقي يبي فلوميا دي قامبا بيتيا ابن مسعود يا قامبا ولدا المسبل بلمكوية سينا في صلاته الصلاة يا سارة نبواسا لك كعبة فليس من الله في حل ولا حرام الصلاة يتموية سجنة أتتموية سامريرو أنيقو تسيمبيا يوغن نانجي نغامو نيني أنيون عمر بن خطاب عمر بن الخطاب رضي الله عنه بنان انه منين وبنين كوبانغا النبي وفغي يموغرا كولوم يغامبا صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يتوغاماتي اقتدوا بالذين من بعدي بمرا بانغا فدي مباركيدابو بومبي يسونغا كواني كو شيخ غوندي فاشار ناسونغا الى ابي بكر وعمر oyo yatusomesakati yatuwolekecya era nabbi waffe omwogera katya sallallahu alaihi wasallam kaye hadithi mpanvuko nengeragati nabbi waffe yalota ekiroto ekyewunyisa nakinyumizako basahaba kumacya kyali kitya yalota bamuletedda mata mubakuli mbaka yatugamba atya fasharibtu
nenywa hatta rawaituhu nimbulanga nzikuse atenga gachi alimu nabi wafe yakola atya yatuga nti fa ataitu alfudala li umar agasigala muningawa ninga wa umar bas sahaba bali bagezi bamanya nti ekiroto omubaka watu kiddo kifuula darasa tegali mata atejukira royal anbiya wahyun okulota kwaba nabbi bwali nga bubaka amakulu nga bwabirose byali riyo era kyokola bannabbi Ibrahim okusala omwana kyajjira muki namanya kino kiri riyo kibaliye byabannabbi byabaliyo era bwe yalota nga agenze mu jjana nawulira ensoagiro za Abu Hurairah yakomawo mwamawulire gassanyu byali riyo kati basaba bali bagezi bamanya nti simata ne batuyamba ne bamutubuliza ekibuuzo bamubuza nti madha awalta ddala mwali munywaki ekyo banywa nani siwulira ombaka yagamba nti al ilmu kituufu tegali mata bali banywaki kakati gweyagala tugamba mbu shekhe gundi yagambye kakati shekhe gundi gwetuwanya ayina irimu enywe ono gwende tayina irimu siwulira yaginywerawa ombaka yasooka nanywa nakota ate irimu yasigalawo yawa umar nanywa umar bannange omwana omukazi yanywa irimu yanywa nanywa nakota ensonga gyetuliko yagitegeera atya maratan dwali rumu bino biri mukitabo ekiyitibwa Musannaf bin Abi Shayba bigamba bitya ebyotutusaako ayitibwa Khira anyway erinya lye ligyuza Khirani Abu Huraira yashwa hadithi nanti ahaidhun ant ahaidhun ant hadithi ngira video mwira video mwira chi reporting ene seka cha mwira video akin swagiro te ligi ayo bidali nagambi Abu Huraira kale seka mpapodemu mbaka kwa yauli niswagiro zobu gato kwe mujana yali Bilal so si Abu Huraira hii nakumaona mwuri mwuri la gesanyo kati bigamba biri mukitabo Musannaf bin Abi Shayba seka byensembya ibi idhinillah aha kakati byasanga ni olowoza byasanga mukweyesa mpologoma ya amba jitegeero tyeri mukambo muzibu munnayimani ate munna gamba munna yirimu yirimu ayeginywa bunyi usulu fiki gwe batowa bakole mu usulu wolo shek mwana madina omu yayogera kusiraje kawoya mema nti kati onetegede wabalumbira namusanze nga asomesa naye abula mu usulu ono Umar usulu kye yamusoma madina si mwazihari yamunywa buki ate hadithi wagala muteka kule mu ya diguri oba masters hadithi yazinywa bunyi ate tafsiri ate lughatul arabiya yanywa bunywi irimu yaina irimu enywe yatugamba atya byasanga mukweyesa tiyamubuuza gantugali singa byali alibadde asobola kumubuuza naga nti musaze munnange ndaba ngazi kweya naye owulira otya mu kifuba ky'omuli olinamu katakabbulu konna amakulu singa byaliyo byalire nti asiina mutakabbulu nga mugamba genda tiyagamubuuza yatandikirawo mukanika n'ebigambo bino yamubuuza nti ahaidhun ant kati shishi oli muhaidhi kati n'omusaze namubuuza nti awa yahidhu rajuli walalabye omusajja agenda mu nsonga singa Umar Allah mukomyawo olwaleero nemulaga kuba maseeka baffe yamubuuza nti ahaidhun ant oli muhaidhi omusaze abuuza nti awa yahidhu rajuli yabuuza his excellency your excellency have you ever seen musajja walalabye ku musajja agenda muhaidhi have you ever seen a man going to chi gamba to MP kaka his excellency olwokuba yayita saagira mu nsonga bino byolaba olwaleero omanyiki yakola fadaa bishafra hara omusiraamu aludde obitegeera ate kyalemeddeku kimutwala muliro ate Umar yalina ekisa fadaa bishafra nasaba ekiso omanyiki yakola mukitiibwa kye his excellency nakakkana wansi fakataa
nazisiramura namugamba genda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk naam muganda fe bibiri bibiri barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran sababu tiwa allah jalla wa ala amutukumire mudachi kazi doze nyini babuta Sheikh Hassan Kaluma inamba yesi mudaji funa insha allah ta'ala omuku wa Sheikh Taba sababu tiwa abantu ngamya umeno ono baro no bisharaka atone kwa shachi anami sharaka tena chajja kwa kwa sawalu wa mwalimu wa muya gambi ki kalisha ya wa pakistani na wa hindi wana ye chibuza wa jakisha ya mikula sha Allah mkasera kano kutu wala mkusaku na kuito wa chiti wa kadu wa fafande kasinje ajja wiki ugawi yatu sabi mwuri atika na kutu Digo que está no milendo. Banange baramusiza nyo mu linya lya ala. A amanyagange abantu ka Kano Francis Kashaka. Na yo na vudyo na lise mu runako ero westege de bulungi na ite china tekina mtawana banange basiramu mbagara nyo era mbaniriza nyo kusomero lya Ferino ekisingira daro bukuru na yisinga sanze wano sheka keto ye mkwano gwange nyo na yisimu sanze oba Bwanaje kusanira njya kukomaho kubanga mukwano gwange nyo ne Sheikh Said Sentomero naye mukwano gwange nyo ne Sentomero ndi one of the directors naye mba directors bona nze sinayingira busiramu burungi nsanze wano Sheikh Omunga atuyigiriza okureka ebirevu naye ate nze wenkorera mu majje bakiriza obuno burevu bwa waguru ate bine byawansi ate tebakiriza naye kasita n'emyaka naye enatera okugwayo bwenavaayo mu majje nja kale kakarevu kagende ate kalina tabusa naye nze mbagara nyo nga bw'okyolira ate mbadde nsaba ewaffe ebiseere mu constituency yonna tulinamu emisikiti ebiri naye mbadde nsaba wabeewo olunaku lumu mujye mukyaleyo kubanga nabo baliye eri mikwano jange nze abasiramu mikwano jange nga mumucyurira nayo nokababurira no mukwano gwange nyo jange banange salamu alaikum warahmatullah bwe mundaba nkuta omuzindalo guno nga ndi mumaaso g'omusajja ono olwosi n'amaziga gagala okukaaba ntera okwagala okukaaba olwo mulabanga bwabagambye nti Francis ekituufu kiri nti si Francis tetukakasa nti Francis okubala nasomesa otandika okusomesa mu kfadi wan nsomesa abaana be Qur'ani abaana be bonna abasomi ba Qur'ani tekyewunza nedasebo onomulala mulina wano muyita jeono tubayitireyo omu mubatabani basomere mu Qur'ani kabeho wali kabeho mutabani we salamu alaikum onomulaba kabagambe ne kino olunaku lumu yansanga ku polisi nga bantwala ono gwemulaba
nabagamba nti eryo pesa limunyize fu wemuba munyize kulya miladu kaluma ku King Fahd eryo pesa fu era kata abayiseemu empyono gwemulaba kalebo kalebo aliwa ajja kujja ajja kujja kati mu Uganda muno ngabo mulimu amasomero mangi naye abaana bange kasita abeera mu primary wano King Fahd mpaka aveeyo kubanga omwana gwomugana wano sugamba nti tewaliwo kintu kirala ekijo ekyawola essomero ono n'amasomero amalala ate nze abasiraamu nze mikwano gyange nuba kiki nayebonna mikwano gyange mbagala nnyo era nze bwe ndaba nga muli bangi tulira ddala emirembe kabisa ate kinkoze ebyo kubanga nazze nga ekiro kubanga mbadde njagala mbalabeyo oluusi mumaaso mwena yogero salamu aleikum ono yasomera wano okuva P1 mpaka P7 muyinza okulowooza nti tamanyi kusoma Kurani kabasomere mu Kurani السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بارك الله فيكم بارك الله فيكم كاتونو كاتا اريتشتند امازي سينيا يوكنا ناي وارو مغاندا وي ناي مغاندا وي امازي سينيا 6 كاتي ريفيل سيكندري سكول ناي برايمري اجماليرا وانو كاتو وارو مرارا اريم برايمري 5 ناي اريو نو King Fahd توغاراني كاتوندومو mbagariza mirembe mubere bulungi ala akumi webale nyo subhanallah kale barakallahu fikum jazakallahu khair naam tubazza mukadwa fe ebigambo